kuluno bateekawo poto mazzi anti jukira omwoyo gwali gulina okuddayo ku kimaka ki akabajjo akasuwa bangamba naye bw'olaba nga akabajjo tekaliyo nolwanga tokalaba komawo kati nze nali nekyayi mwana nga sokola kyonna sotereza obulamu bwange nga bwayononeka nnyo labongo mwana omanyi bino ebibaafu bano ebibaafu by'abagagga bibanaabiramu kambiyite by'abagagga ebibaafu ebyashayi bibanaabiramu ebyo bagireeta wali mbeera mbateekamu mata egajjula musajja nakola emikolo gye bajjagana ebibaafu bino bibanaabiramu yes bagita bath tap ya man big up on yourself bath gundi ebirako bath bichi kakati ekyo bath tab tab bajira ki bath tab ne bakijjuzaamu amata gajjula bulungi nnyo ddala n'amaanyi eri ewakabona yegambye ew'omukulu tumuyite kabona kati nokkirira amata neweebakamu nkayingira mu kasenge pule banjeru teziri yambala bulungi pule njeru egimbira mu piro njeru n'ogenda mu kibathtub ekyo bateekamu ne piro piro ebeeramu amata gajjudde gosookamu bosookamu ne bayiwamu amata naye baka nokkakkana buli nyonyonyonyo obani ne bunyooka engoma nevuga ne weesiiga lwotuka ekiseera ng'ofaanana ng'akamenke wali eddagala eryo white powder oyo omwesiiga wenna n'ofaanana omwoyo n'oba mweru wenna jasinga maaso ge gakoze eki gegalabika ekyoto tekizikira wali kintu ekisinga okuba ekyebbeeyi akasaana ko bakakumira ddala simanyi oba okamanyi akasaana ako bakakumira ddala n'enkwe endala ezo zirina gye ziva eyo nga kati ate okuddayo ng'emyoyo giyayaana jjukira kati ffe twatoloka nga nagyo gyagala toloka nga gikulukuta nagisanga wansi giti nga wegirine nga gyalemererwa osala amazzi jjukira gaba gatokota gaba gookya amata bayiyeemu okkiridde omwoyo gugenze kana akasajja kabadde kikakomyewo negitandika n'okuneeraliga nga girowooza bandimbega jamikali kya omusanzeeyo yakulukuta dda naye talaba kkubo limugjayo nga gyaliwo ali awo jingo show omusanzeeyo yakulukuta dda talaba kkubo limugjayo babanga ejjami omusanzeeyo alimpanga gyali yali eri wabbali n'enkimaye Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Tugende mu nsi tulina ennaku bbiri olwaleero n'olwenkya kakati nebiba makkati awo biba bujjukizo byonna ebikola nga amataffaali ku bulamu bwaffe obwenkya wabawo obulumi okunyigirizibwa okusanyuka ebimenya omutima abantu abajja mu bulamu bwaffe nga tubasuubira okusigala naye ng'ekituufu kiri nti tebalisigala era tekiriba ne bagenda ne batulekera enkovu ku mitima ezimu zituleetera okwagala okwetuga oba okwekyawa naye nno kwoyo anaawangula ebyo byonna bw'abizingako amasanyu n'ennaku n'ebirala abifulira ddala amataffaali ne gazimba omusingi oguli mubeeza mu nsi ey'enkya nga muvumu era nga mugumu obutenkanika. Ensi ey'enkya ffenna gye tukolerera era gwe ssuubi bwe likuggwamu n'ogiwaayo oba owaddeyo buli kimu omubiri n'omwoyo
oba okkiriza obisaanyeewo. Kale nno kkiriza obe mujagujagu ng'akaana k'omusota era obe mujagujagu obutenkanika challenges zoyitamu zonna ozikozese bulungi ng'amataffaali okuzimba yeekaalu yeeyenkya. Ku MRive kwe tuli amanya bampita Rima Sam oba osobola okumpita Mechanical Bongo. Nziramu okujjukiza nti bakama baffe batutuma wano era Bongo Charity Foundation tuli mu kuzimbira bwana bwa ku luguudo ssomero bonna tubujjayo tubutwale e Kamenge. Essomero lyaffe liri corporate batusabye obukadde 8 mu emitwalo 4 kyonna kyoyina tukozesa art oba ebitone byaffe bye tuyina ebyokusiga ebifaananyi okuyambako ko bannaffe bitumalira ddala ffe okwekkusa okubeera mu bulamu obweyagaza kubanga omulimu ogwo tugumanyi bulungi naye tekikomaawo. Kingaza kiyinza okulya ennyama n'ennywa bbiya n'ennywa walagi n'ebirala n'engangayira nga ddala siina ngeri nsi yange gye rinjijukiramu. Bakakoma n'abalala abaabikola nange mbeegomba. Kale awo nno we nasitukira ne ŋŋamba nedda nange sijja kufa nga bajjajja bange abaasooka. Kantandika omukululo gwange mbeeko nange kyenteeka ku nsi yange. Ndyagala nnyo era ensula ku mutima obutavaako yafuuka ttatu. Kale nno bwenkyo bwe nakozesa ati wange n'ebitone byange okwongera okuinspiringa bannange bwana obuto obwo okubugamba nti nedda ebiragalalagala bibi temulina kuba ku nguudo temulina kukuba bantu temulina kuba nsolo mulina kuba bantu nange okwekwata obulungi okukola ng'ekyokulabirako. Olwo nno mbuzimbemu omuntu oyo eggwanga lyaffe gwe lyetaaga enkya. Matthew 5:16 essomero lyokka erigenda okubaamu okusoma Bible nga nayo lesson okuva mu primary 1 paka mu P7 ng'omwana asoma eddiini. Tugenda kuteekawo crafts kubanga primary and vocational crafts zonna z'omanyi ebyemikono byonna by'omanyi kutunga kwokya olodingi kubumba kukuba bifaananyi kola bugatto kukola nsawo kukola bino bisuwa bigenda mu bimuli. So twagala omwana amaleko P7 ng'olwedde CEO nga ne bwakoma mu P7 kimumalira ddala okwaŋŋaŋa ensi. Gwe yali ng'olina omwana wandiyagadde omufuula memba w'okuntikola Bongo Charity Foundation kakadde kamu n'ekitundu osomufuula memba afunamu ki bw'omala omusasi akadde kamu n'ekitundu naye tukikozesa nga nkola ya fundraisingiramu ssomero lyaffe ffe kyetumuwa free education okuva mu primary 1 wetumufunidde paka ku myaka 18. P7 asobola ogimala nga alina emyaka nga 15 ne tumutwala n'embya emikono paka ku myaka 18 nga tumuyigiriza buli kimu. Olwo nno tugenda okumuta ng'omwana ddala ali fit ekitenkanika okutandika kampani eyi n'okuba boss w'obulamu bwe. Kale nkomyewo n'omukulu ono ebintu byanyumya bisasamaza abantu buli muntu abituuma gwayagala oyogera ku ono wadde nga mukugunya ekitenkaniko obutamentioninga mannya naye ndowooza engeri gy'ogasiigasiigamu engeri gy'osiigasiigamu figa z'abantu bano ndowooza abantu babeeterawo abaawe baagala. Mechanical Bongo sina kusiiga figa abantu babamanyi ebintu byegamba sinze nzekka abimanyi. Era ojjafuna abantu bangi ababimanyi nti bigenze bimanyibwa abantu basenguka n'okusenguka. Bamanyi okusenguka ebintu ebabikolera ku buzinga bava ku kano ne badda ku kali ne bava ku kano ne badda ku kali we batyo. Jaswa kwanti kati ennaku zino engeri abantu gye bagenzi bawera abantu baweze n'osanga nga kati si kyangu okugwa obuguye wantu gwe n'owamba abantu ne bagamba muveewo wano nze ngenda kukolerawo byange. Era obiraba olumu nga ebeeramu amajambi ebeeramu amasasi n'okufa. Kati bali abakulu bawamba kazinga ddolwe. Tunagenda mu maaso ddamu yanjulire ku bantu. Amanya agange nze bampita likodi era butido w'emmogolo ago ge bampita kuba ge gakola ssente naye nga nze Makumbi Asho afundi musajja neddira Mbogo ndi mwana waawa era Seola Bongo wanooli tuli ku ttaka lya bajjajjange. Eseo tuli waka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Client Beauty World batunda bizigo bo bagamba nti jangu n'endwadde ezo ez'ensusu baziddaabirize. Ojja n'ebibuuzo bingi bo ansa bayineemu kwemu. Dr. Client omukugu buli kadde abeerawo okuwa olususu lwo nga luzze bujja oyina bisundo bina makula simanya nkanyanya simanya obunyo ogusu oyagala kwanjula otidde embagayo otidde okwanjulako omanyi nti bannanga abantu bagenda kunsekerera kubampunya bubi nina enkyakya nayagala okweyerusa nenkona bukonyini n'ebya bulaka simabi ebizigiro ebivuvuvu mu face. Genda ku Planet Beauty World opposite Climax oba okulinana Stanbic Bank
bakuddiza olususu lwo bakuwa eddembe lyo nate okomewo ng'oli bujja. Dr. Clanet waali buli kadde ku dduuka Semaduuka duka ekyasinza obunene mu Makindye wali akulindiridde mukubye ku namba z'essimu eziri awo ogende abikole. Weewaawo omukulu twakoma ne dokita oyo gogambye eddagala ogambye abeera n'eddagala erikola sikini simanya sikini yakola ku sikini bya nsusu bya mastering ebyo madde manya alina ne ku ddagala eriyamba ku bantu singa omuntu aba awunya ebigere era nti sikini naye beera sikini sikini ebintu ebyo biva mu ndanda ayinza lyakunywesa notereera nina nigomu yali kyali wange mabegakaawo bwe yanziba ne twawukana mukulu atambuza bigere tayambala ngatto ikazibe sapatu kazibe kiyabeera mu bigere ni wabalaga waye buli wabeera mu bigere atambuza bigere nekirabika asibutaba na sente nomunezi gulenga tazina necheka awunye ebigere kati buli wabiteeka mu ngatto ndoza nga bikuba gundi buli wakwata ebigere n'abiteeka mu ngatto oba bitadde mu sapatu oba mu kinga bituyana nga bikuba alufu kati tayagala kigamba nsi naye atambuza bigere era singa adakyali mukwano gwange ndoza nandi mulagiriddeyo n'agenda ne bamuwa ku ddagala wali awo mukulu tomumanyi tomumanyi omukulu mukulu ali awo yanziba akola na ku TV mubbi nnyo naye atambuza bigere banekyeka bayi labongo yo tumuveeko tukulukute twakomewa nga oyina okudda kazinga pati yaffe eyokuna esonze oyina okudda kazinga oyina okujjayo akamu ku bubajjo kunde kuyo mwe mwali bakusibidde ogitwale wantu otannaba tugamba bagikolereko emikolo olwo nno weetangira okuddamu okukukwata okuza babenga tebakyasobola kunkwata kunzizaayo ku kazinga wabula kazinga ako oyina kuddayo ng'ate naawe oddirayo mu mwoyo ala kazinga kali tosobola kumala gasaatuukirayo nga toli wa mwoyo kakati kitwategedde engeri mwoyo gwe wali olina gukakkanyamu gudde kazinga oba ngeri wali olina kwefulamu wa mwoyo dde kazinga tetwategedde akazinga wagendayo otya watuukayo otya omwoyo akapapajjo wakafuna wafulumayo otya ebyo ne twabitegedde kakati mu paati yaffe eno katusenvule omukulu sebo fumita emboozi kati munnaye ebintu byensi ino mwana ensi eno nzibu wali ndowooza nosokosekanamu nze nali siina kyemmanyi ku butya bwe nina kuddayo ku kazinga ako kuba ne mu kugendayo jjukira sinze neekolaki sinze neetwalayo abakulu baŋŋamba gwe omwoyo gwo yadde nga akasuwa kayasibwa n'ovaayo olina okufuna ebimu ku bipapajjo byako akasuwa tusobole okuba nga tukolaki tukuteekako olukomera we baagala okuzza mu kasuwa obenga olabika nga olwedde olinganga ali mukaki mukasuwa nekirina kukolebwa kwaka akasuwa kennyini kewalimu kwaka ekasuwa kebaali bakuyita kuwonga kebaali bakuwongera kati munnaye nga be balina okunzizaayo kuba nze nali sirina idea yonna ku butya bwe nina kuddayo era munnaye nga tugenda sajja nga batandika mirimu gyabwe oyingidde essabo neddala bayoola bongo liri sijja ddiita ssabo lwa nsonga gali galinga namaka ga muntu naye yakolerawo ebintu bye si ssabo nti kuba dde mpita essaba amagamba amasabo geeranga n'okweranga jangu eno ffe tukola weetuti nondi teyeeranga ye oli aliwo okuyamba biganye ate nga yalondamu ku byayamba oba si kyekyo nga bimutwaliddwa ye bakkiririzaamu abakugu wajjukira nze omusajja yandikomendi nga nagamba musajja wa kitiibwa nnyo yanyamba okutoloka kazinga mulundi ogwasooka mu ggwanga muno wamaanyi nnyo ate nga teyanjagala lwakuba nti oba nange nali wamaanyi nnyo nti oba ndi mwana wa munene oba ki ne lwa kisa kya Katonda nti Katonda yampa ekitone nenyimba akayimba ke bayita Ssuubi n'akaagala nnyo kati nga nze simumanyi naye nga teyakola ki yammanyi kati nanjagala lwekyo so wandikomendinga omwoyo gwange ne gumala okuvaayo ne bagujjayo ne baŋŋamba mulina okujjayo ekitundutundu ku kasuwa ako ng'obudde tebunagendayo ke baali bansibiddemu
N'ate ekyo bagenda okingamba olwedde ng'obudde bukose eki butambudde kati nga buli wenzirayo kale okunzijanjaba bambuuza ki kyempitamu naku zino bwe bakoloota baali bangana n'okusooka okuddamu okunywa ku mbanga eyo ne bangamba sooka ogirekemu. Embanga yaffe eno gye tunywa bamweyana taabo omuganda musada bwaffe ge masada era okutwaliza ewamu sikuwomereza oli bamweyana bogamba enjaga bali bajja twaliramu ne kemiko tondi nagamba lo kemiko ezajja zino nga zi ice zikokeini biki walwa ebikuba by'abaana babagagga abo ate kati ogamba enjaga kati fe oba tututeeyo ne kati wakirwa nogamba greens embanga tukose embanga agamba embanga esoko girekemu ogiwumuzeemu osobola okuba nga oloota otubuulire ki kyokoze eki kyoloose ng'oloota ebiroto nga birikirya ng'ogenda okwebaka nga omutwe togukoze eki nga memory card togifomatinze era nawuliriza si kyangu nnyo bangamba si bbanga ddene kwatirira munaku nga 7 embanga ng'ogyesonyiyeemu nga tonywa kabanga ne ngamba waaya akabanga kankali ekiwaani era nakali ekiwaani ennaku 7 nenzirangayo nga mbagamba kati okusinziira ku birooto bye nali nga ndoota omusajja naŋŋamba tonna bakulikavalinga maanyi go omwoyo baagujjayo naye kati okyali mu mbeera eri kuba gy'obadde omanyidde obadde ogirudde mu bbanga nzega abasajja baatwala omwoyo gwange negumala almost emyaka 4 kitegedde negumala almost emyaka 4 kitegedde waliwo ebintu byobaokolerakolera mu nsi ey'omubiri nga omwoyo teguliiwo nga tewandi bikoze singa obadde olina omwoyo kuba omuntu ng'oli fule pakiti ng'omwoyo gweweguli obeera kind obeera wakisa before nga tonnakola kintu osooka muli oba owulira nga tewandyagadde kuyisa muntu mulala mu ngeri gwe gy'otayagala kuyisa naate omwoyo guba mutwale nti nali ntuseeko ne mu mbeera nga amaka gakyankalana nekaba kantu katono nnyo kati oyagala kukuba mukazi kulwana n'omuntu gw'oyagala ekintu ekyambo tukanga mu mbeera metaniki ng'olabaye gwe ensonga lwaki buli kimu tekiteredde gwe ensonga lwaki tolina mirembe gwe ensonga lwaki n'abalala tebalina mirembe oddangako ebbali n'ogamba kulwana na mukazi kuba mukazi omuntu akufaananira bubi ngera of course sinnatereera ne baŋŋamba kati gw'olaba omwoyo gwe bagulwana guddeyo lwakuba nti tebamanyiwo oli baali tebamanyiwo endi nga muno makindi siriimu nga ndi luddawa Vumba Busika Road ndiyo munda eyo si Masabo togayita Masabo sina Sabiro walinze kati zigambye kyantwala kwali kufuna buyambi ng'oli mu nnyumba ya muntu maka ga muntu ye yakoleramu ebintu bye bino kijje musabiro nga ngenza funa buyambi olira amasabo nago si mabi naye kati nze njala nkuwa ekituufu labongo okitegedde muganda wange kali munaye omusajja n'akola emikolo gye ne bampa kwe nnina otambulira wiiki nenjimala kusinywa mbanga nenzirayo nembabulira byempitamu nebyendotamanga nga gwe tonnatereera kati tugenda okukola olina okuddayo sooka ofuna akasuwa nga tebanagamba nti olina okuddayo n'ofuna akasuwa wano mu kujjanja bakolyanko mikolo ki bakutyako emikolo ne bakusabira bwe bati bagamba nga siiba bakusala emisale wabeerawo ebintu ebikumwa nga kale nga onogamba nti akabaani naye nga kiri kyo kisuka ndowooza kabaani abasajja balina ebintu byabwe wano mwana onaaba eddagala eryawano erya bulijjo eryawano ebikolakola biki ne bayiwamuko ne kusse eryabwe eddagala esse nga baalisa ne libanga obuwunga n'onaaba ne weesiiga lwotuka ekiseera ng'ofaanana ng'akamenke wali eddagala eryo white powder oyo omwesiiga wenna n'ofaanana omwoyo n'oba mweru wenna jasinga maaso ge gakoze eki gegalabika ekyoto tekizikira wali kintu ekisinga okuba ekyebbeeyi akasaana kuba kakumira ddala simanyi oba okamanyi
kasana ako bakakumira ddala n'enkwenda lezo zina gye ziveeyo ne bazikuma omeditatinga waliwo entuula kati waliwo n'entuula gye nayiga nti simanyi bano sogikulagamu kankulagiremu wano otuula n'omeditatinga otula bwoti nga omonko mushawulini no meditating asema bana bashawulini batula bati nobo olina okuba nga otudde woti oli bwerere bute nga bono gambe ekikere bakusize gundi era obukosobera mu ngoye ezo lwakuba nti era engoye ezo zina gye zisigala wabeerawo gundi ze weesiba oyinza ziyita leesu naye nga si leesu bagayita amasuuka amasuuka galina kuba meeru fuuse malayika kati noli white powder bamukumetta bulungi ebyo nno baamaze okunaaba eddagala eri tutosalimbirayo kutwalayo bigere byo eddagalo linaabira wabweru eddagalo linaaba n'oyogera onaaba bw'olaamiriza bwe bweyambulula njagala nomenya amazzi neyambululako emyoyo gy'ababi neyambululako embeera embi mu bulamu buli ekikusumbwa kyonna kyolaba kikusumbwa by the way eri mbeera esingako ne ku rehab kuba okuleetera okoma kuli kuzza mwoyo omwoyo tebaguddiza mu pakupaku tekedde okuba ng'okakkanya omeditatinga naye before okugambye eri ku mulyango gyosooka okunaaba ki eddagala lino erya bulijjo noli powder liryesse nomala bulungi nyonyonyonyo okunaaba ate nga tonnalinaaba osooka nakwekuuta otukule waliyo sabbuuni waabwe ebyangu biba bipya wali bibeerawo byangu ebipya bino ebyaffe ebiganda so si bino ebyemiguwa gyente mabe bakwata emiguwa gyente ne bagizingazinga ne babakolera ebyangu ennaku zino byemunaabise eri si byebikola ebyangu ebiganda ebyakulira mu ttaka ne kivaayo ne kikula nga kyangwe bibeera wali ebipya weekuutira ddala nomala okwekuuta noonaaba eddagala liri nze neekuutira ddala n'okuyubuka nenjubukayubuka ku mubiri naaba eddagala lisoda tinyingira bulungi labongo nga neekyawa okategedde kati bwomala noyingira munda akabaani kaliko egambye akalinga akabaani ko ne kasooka kakuyitako nga kanyooka n'ogenda omukulu ne bakumetta omukulu oyo akakuyisa white powder ate kati akakuyisaako si ye mukulu waliwo embeerera kakuyisibwako mbeerera omukyala embeerera gyali eyo kuyisaako akabaani ako ne kakwetolola mukyala oyo mutukuvu ayambadde atya mbeerera nyonyolege gyaba ayambaddemu sikaati eba myufu sikaati si firimu labongo bino ebintu bijje mu firimu nagambye luno lutalo lwa bulamu ebino si byakatemba labongo sikaati eba myufu baba wange waggulu enviiri zibambikke bulungi balina gondo baba baziyita batasimayo baba baziyita peiro simanyi sijjukira bulungi gwasiba ebyali bintutte naye nina omulamu ogwange ogwali guntutte nenkuwamu ku kifaananyi ku bitundutundu by'ebifaananyi bye nalaba kuba eri tebazungirayo buli seera nange sigamba wenjagalidde wengenderayo nina kuba nga mpitiddwa kuyisaako akabaani bwomala n'omukyalo omulala wolaga yate nakumetta pawuda oyo naye embeerera omwoyo ogwo guba gulina okuba nga mukakkamu nnyo embeerera ziri bbiri kakati nono omukazi omulala abambeerera era naye bonna baba bambeerera bonna kati embeerera ziri bbiri naye kati before nga tonnagendayo mwoyo wiiki gye bampaye bwe baŋŋaanira okunywamuko kabanga balina ebintu bye bambuulirira nti ekifo kyogenda okujja mu kitukuvu so tojja na birowoozo oba na bwongo bukyafu otekedde okuba nga oli clean minded kyoba baŋŋamba akabanga sooka okola eki tekalina buzibu akayaga akabanga akasada sooka okaleke tekalina ki tekandibadde tekalina buzibu naye okusinziira ku mbulirira gye tugenda okubuulirira bino ebintu olina obiteeka mu bwongo kiri ekifo kitukuvu toleetayo bwongo bukyafu oba onoogenda mu kifo kiri ng'ogendayo bino binsanze bakyala kukuba bigula amabina tunula waggulu mu bire obwongo bujjeeyo tebaagalayo mbeera ya bukaba na buseegu kati bw'omaliriza ono omukyala ono wakabaani kegambye embeerera esooka ogenda ku mbeerera ey'okubiri egenda okusiga white powder ne kati wano yabeera tagali
nti embeerera eri egenda okusiiga white powder mu butuufu g'amazima matuufu gali nti ogitunulako ng'olabira ddala malayika omukyalo olumutunulako otandika okulaba ng'otandise okusemberera ebirooto byo naye tagali wejjira singa baba bakusiiga powder oli bwe bati metandikira bongo obwongo ne bukya okategedde kyendowoozeza kiri kimu bino bye twogera byonna omwoyo gwakulemu okuzza kubanga n'amaaso gennyini engeri gyotwakaddemu amaaso ng'onyumya ku kyakutuukako tugende ekitegedde kati wabeerayo embeerera eyo okugamba endabika gye beerabika mwe beerabika bulungi naye olina okuba nga omutima mugumu okufuba okulaba nga tebakutengula mwoyo obwongo bwo bba okyafuwaza ennunula gye banunula omwoyo nze mukama yansaasira labongo muna ennaku nalina nnyingi nga sisobola kudda ku ebyo tewakemwa nali nteekeddwa okukemwa singa nali mu mbeera yakusaaga naye engeri gyekiri nti nnaku nalina nnyingi nga nebyempiseemu nga negye navudde eri oba gye nava saagala kuddayo nga njala kutereeza embeera nti n'embeera gye mbadde nga mbeeramu ng'omubiri tegulina mwoyo fule ng'omubiri tegujjudde mwoyo ekyandimu nkyayagala ojjejja munzire mu bulamu bwange buli obwaddala nkomye oli butidde owaddala ogezako okutegera kyenkugamba naye n'ebizibu bingi obeera n'ebizibu bingi n'ebirowoozo bingi kakati kankubuuzira bongo osobola okuba nga olina omulwadde ewaka omwana wo nga mulwadde nga nerandirodi abagobye ebintu babikasusa ebweru nova ewaka nogamba waika ngende ku street soke noonyemu noonya amagezi nga mutuufu bikusobedde omwana mulwadde omukazi amudusiza mu ddwaliro landirodi ebintu babikasusa ebweru noyita ku bbala n'olaba malaaya n'osubbalala osobola oba noba nga otambula nolaba ekyana kyabandi nga mutuufu kyakula nekiyitira nekyebitugula nga kyebitugula noteekayo obwongo kweri oba olina amagezi kati nze ennaku gye nalimu munnayi natuuka ku mbeerera era mukama yansaasira kuba nali mbuuliriddwa ndi musajja akola ki ndi musajja akola ki awuliriza singa omuntu aba ambuulidde ekintu kati so wiiki gye namala eyo nga tewali kabanga ne bye baŋŋamba era nagenda mbimanyi entuukamu ne powder nansiigibwa ne bamala okunsiiga powder meditating ogenda ku kyoto wanaabye eddagala bw'amaze onaaba eddagala akabaani kakwiseemu embeerera esooka embeerera eyokubiri ne bakuwa white powder oyo kati n'ofukamiramu entula gy'eggambye entuula eyo nomeditatinga n'okkakkana omuliro ne gwaka wali omuliro gwaka ekyoto ne kyaka kati oluvannyuma omukulu najja ye wali oba otudde ku kyoto ekyo naye obwongo muba mubuwanyisiganya era wakati oba okkakkanye booti okkakkanya ddala nga bagambye meditatinga no meditatinga jjukira oba tonnamulabako naye eri gy'abaali eri oba omuwulira nga mwogerera mu bwongo na mu mwoyo akugamba ebintu bye byakugamba naye ng'obiwulira era agenda okujja nga buli kimu kyonna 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 mwayogedde dde okimanyi ayogerera mu bwongo obwo agenda okujja ku kyoto nga buli kimu kyonna okimanyi buli kimu kyonna kyonna okimanyi biri ebintu byali no munne nno si wantiisatiisa mbogenda sangawo bintu ntumafumufumu masanamu kyo wabadde ongamba nti ssabo ngagamba liri kyanjawulo ku ssabo liri sijja ddiita ssabo okusinziira ku ndaba yange n'obwongo bwange kye bwalaba n'essabo ndimanyi nze banzika kyegombwa luweere eyo waka waliwo essabo ddene kuliko buli kyoto kya buli mmandwa tewagambye liri sissabo essabo nkola ki olimanyi mukulu najja ne mutuula yajja ayambadde ati awo twagala otumenye emenye tugende mu details wali okusingira ddala waliwo kalandoza ziringa 3 white red ne green white red ne green white red ne green kati ye omukulu ye ajjira mu green bitala bitadde bitala cheka era ndoza ensonga laki yayambala green kwani ndoza oli kye kitala ekisembayo okuta ayambadde atyo olwo ng'ovudde ku green ayambala kanzu ayambala saati ayambala sijja giyita kanzu sijja kiyita kiteeteeyi oba gomasi naye nga olaba era nga onogamba nti oba nga onolaba omukyayina oba gundi bagisibiramu kyongo kyowu agenda okuba omugere gundi ibeera ya green ekisiba kya white sajja abeera mu bigere
alabika bulungi nnyo tukula enjala zonna zitukulira omutunda woti mbigere nga temwafunye obutakkaanya alwa ngambye pulezidenti atambulira mbigere yoyo si oyo naawe ono omusajja gwegamba wa kitiibwa naawe ono mutaasi wami oyo naye atambulira mbigere abeera mbigere ye wali era naye obeera mwera obeera mbigere kira ekifo kitukuvu nagambye totwalayo bukyafu ebigatto byo bireke eri osooka nakunaaba ddagala kugambye osooka kunaaba ddagala ojja akabanne nekakuyitamu nekuba white powder n'ogenda ku kyoto no nomeditatinga nomalayo ebbanga oye omukulu lyalaba nti okakkanye obwongo bwo bumeditatinze bwobanga osobola okumuwulira byakugamba aba agenda vaayo noba tosobola muwulira oba tojja mumulaba alina okugamba byakugamba n'obitegeera n'obiwulira kyotaawo munayo meditatinga nze nabeerawo nenenkaba n'amaziga kuba mwana bumeditatinga ebintu bingi bikomawo mu bwongo mugiramu ensobi zobadde okola naye ng'omuntu kuwala bongo naffe tetutuukiridde ng'abantu mugiramu ensobi zobadde okola zokoze mu bulamu n'ensonga lwaki bikutuuseeko n'ensonga lwaki omwoyo gwo guwambiddwa kuba abantu katonda atutonda nga emyoyo gyaffe gino gy'amaanyi naye gye tukoma okukola ebintu ebyesittaza n'ensobi mu bulamu okuba nti omwana w'omuntu tatuukiridde emyoyo gyaffe gino tukola tuginafuya nti labongo gwe singa oba otuukiridde nze nga nina ekikyamu kyenjagala okukukola kiyinza okukutuukako naye nga tekikutuuseeko nga mbadde njagala kikutuukeko okitegedde nsobola okukuyuuyamu naye tosobola kugwa wansi okategedde singa gwe omwoyo gwe guba piwa nga gwobadde ebintu byokola bituukiridde ng'ogezezzaako nnyo kale okulwana okubeera ku sayidi eno ey'obutuukirivu n'olumu naffe tugenda netwonoona mwana emyoyo gyaffe ne tuginafuya nti gyoko mukono n'ennyata omwoyo gwe gukola ki gunafuwa bagenda okujja okugukola ekintu nga bayisa jenje kalu mugundi musubi musanja musubi bayisa mujenje kalu ati lika buyisibwe kati bambi cheka moyo gwange gwali tegunnayo nanyo nera gwali gwayo nona kyo anti gwatwalibwa nayina nange bitatuukiridde era waliwo meditating abijja ebo bawaddaluka abamu amaziga gajjira ddadda nigakulukuta weetonda nosoka neweetonda n'otukula so that omwoyo gwo gubeera strong okusobola okuba nga gulwanyisa emyoyo egy'obulabe ejjagala okugukola ki okugunafuya kipindi kati soko malirize ngategedde bebe yanga jipiri tuli mukola mukwano gwange maliriza jipiri gyokuteeyo yakabye emala nkategedde baba wange kati munaye meditating omukulu ng'ajja ngamba kulaba naye tunateerero ojja kumpa mu wiiki endala esigale tubitambuziza bune obulamu okumeditating okyalimu ekibeera kyokukazinga busungusungu fiya biki tegeera kwa olina ebintu byeweewuunya mwana ng'omuntu tuli baana b'abantu kati ebintu ebimu ebikutuukako ng'adde tolina maanyi gaabyo waliwo omenyekera ne bwobeera solid waliwo otuuka ekiseera ng'owulira omenyese okooye ne bampa wiiki endala ne bandeka akabanga kange nkole ki nkaddeko nkanywa kati sookodde nekkabanga tulabe nenzira akabanga kange nenkanywa ne bakyali bange ekibanga nembeerawo naye nga ndi kupowa nga labongo kale era osobola olaba nti ono butida mukyufumu akyuse wiiki neggwako oli omukulu era naddamu nankubira oli nagamba eyammenyera akasuwa nankoonako naŋŋamba omukulu akwagala yayogeddeko naawe omugamba adde sinamufuna era okola olunyirwenyi lwankubirira ekiriro omukulu nenjogera naye nagakomawo nenkomawo mukulu yayogera nembirooto oyinza n'okubeera luno munaye ng'otudde bootira bongo omukulu n'asalako agira mwoyo omukulu n'asalako mu bwongo biki n'agamba byagamba n'obanga abaddala ota n'obanga ababadde balina bye bakunyumiza n'osooka obivaako n'ogamba kati nina okugenda omukulu ampise si Illuminati neŋŋenda nentuukayo netuddamu era system yemu n'abeddagala biki era nenzirayo ku kyoto era mba ndi awo nga zze wano omulundi guno gwali gwanjawulo nti ku luno baateekawo poto mazzi anti jjukira omwoyo gwali gulina okuddayo ku kimaka ki
akabajjo akasuwa bangamba naye bw'olabanga akabajjo tekaliyo nolwanga tokalaba komawo kati nze nali nekyayi mwana nga sokola kyonna sotereza obulamu bwange nga bwayononeka nnyo labongo mwana omanyi bino ebibaafu bano ebibaafu byabagagga byebanabiramu kambiyite byabagagga ebibaafu ebyashayi byebanabiramu ebyo bagireeta wali mbeera mbateekamu mata egajjula musajja nakola emikolo gye bagiragana ebibaafu bino byebanabiramu bagita bath tap ya man big up on yourself bath good ebirako bath bichi kakati ekyo bath tab tab bagita ki bath tab ne bakijjuzaamu amata gajjula bulungi nnyo ddala n'amaanyi eri ewakabona yegambye ew'omukulu tumuyite kabona kati nokkirira amata neweebakamu kayingira mu kasenge pule banjeru teziri yambala bulungi pule njeru mbiramu piro njeru n'ogenda mu kibathtub ekyo bateekamu ne piro piro ebeeramu amata gajjudde gosookamu gosookamu ne bayiwamu amata naye baka nokkakkana buli nyonyonyonyo obani ne bunyooka engoma nevuga si ebyo ebibyo naawe onzalawa sinedda sikuzaala bongo kagoma kakubibwa mbeerera mpola mpola bintu ya meditation nokakkana newe bakomoyo ne gukulukuta speed billion nga ndi kazinga dolwe babange nga jendi nga natuseeyo dda nenga kati ate okuddayo ng'emyoyo giyayana jjukira kati ffe twatoloka nga nagyo gyagala toloka nga gikulukuta nagisanga wansi giti nga wegiri nenga gyalemererwa osala amazzi jjukira gaba gatokota gaba gookya amata bayiyeemu okkiridde omwoyo gugenze kana akasajja kabadde kikakomyewo negitandika n'okunneraliga nga girowooza bandimbega Jamikalicha omusanzeyo yakulukutadda naye talaba ko bali mujjayo jinga jali wali awo jingo show omusanzeyo yakulukutadda talaba ko bali mujjayo babange jami yali omusanzeyo alimpanga jali eri wabbali n'enkimaye byaddala byegamba baba wange alimpa nakakimake ate aliyo okukwata omwoyo guwamba ogutwala yayinza okubanga era aliyo njanfuna obudde ntule naye mubuuza ayinza okubanga yali alina kyamanyi tebakukwata kali omwoyo gwe teguliiwo atambuza mubiri guca ogenda okuddayo bwoti osanga jamikalicha omwoyo gwa jamikalicha gwava mu kasuwa ne guyiika wansi bano balimpa bona emyoyo gyabwe gyayiika wansi gwa jami kati nga giri awo giyise giringa ng'ejagala okwekalakaasa naye bangamba mbu ekyo kitera okubeerawo era sigwe gwali gusoose mbu kibeerawo naye era wabeerawo kali akadde ke naggambye nti neyo gyekalakasizaawo nga giyise olwo akadde ekatuuka ne bagiyonga ne giddayo waggulu nga tekikyaswa beerawo awo nga kasuwa kalina ogiyonga era twabeerawo awo ne tubongabonga biki nembuuza akasuwa ne bangamba abasajja bajja wano akagundi ne bakatwalirawo baabikunganya benna baabitwala ng'obabuuza kasuwako mu baali baakuteeka kalekuko bali bateeka omwoyo nga njagalako kapaati naye nga tekakyaliwo kati ali oyo netula ne ali netwogera nandiramu ebintu bingi alimpa Ronald akati ne katuukamu nenga omwoyo gwe gulina okuddayo ne guddayo kati kwa nga tegulina kasuwa ne gubeerawo nga gutayaaya twayogera nnyo n'abaniga budde ne bunzigwako nga mwogera biki anti ndiramuko yagala kubyesigaliza abantu bali nga nabo baagala emyoyo giveeyo bagago wakolotya biki ne bagamba obusuwa bulina sooka kwatika obutwasiza obusuwa naye nga amaanyi agaasa akasuwa ze sikola ki nange yanjasiza akasuwa yasooka kumyanya nasooka agende w'omukulu simanyi biki byagamba mukulu simanyi kikyadda nakyo kujja kwasa akasuwa obusuwa babusiba waggulu ku njegere sikanguka akuvaayo babuhooli nga babukubamu holes nga ziyitamu bwe zitenjegere kabeerayo kati waggulu kabeerayo era kakaddiwe ennyo mbwe kakaddiwe nnyo bakuwongera akalala era abeerayo emikolo ng'omwoyo gwe bagukisa ogujja mukali akasuwa kakadde guteeka mu kalala ate akakadde toddamu kukalaba ko tekaddamu kulabikako eri wali embeera nga munogamba nti oba ssomero lya kisulo naye nga ate sina ssomero naye nga buwambe
kuwamba myoyo gibeezaayo eri ngeno omubiri gwe gutambula guli mu kukola kasasiro era bw'obanga obadde wapangulukuka nnyo omubiri gwo omwoyo ne bagutwala n'osigaza eno omubiri nga guzunga buzunze eno ogenda omwoyo Mukama okukusaasira omwoyo ogenda okudda oyinza okuba nga wajjulajjula embale wenna mu feesi kuba omubiri guba gubonaabona kuba tegulina direction ntuufu simba wakati ng'omwana wa Katonda hashtag no to Sodom among children. No to Sodom the t-shirt is hashtag no to Sodom among children. Hashtag no to Sodom among children. Ngomwana Katonda aliyo campaign bu t-shirt ono ya mitwalo 5 twagala tuzikube nyingi nnyo zibune ekibuga zibune obutale twagala buli celebrity wajambale nganzo wango no bwajambadde twagala pastor wajambale sheke wajambale wa police gundi obodyguard operation goba kisiyaga mu baana goba kisiyaga mu gwanga twagala baana boka mu gwanga twagala bana abantu abatunuzo obwana obuto mu mbuga za sitaani ne bajja ebize byabwe mbantu abakunu babiyeta mbana abato bakwatibwe bavunaanibwe bonna tubalage nti kibi era amakomera gabayambeko okukyuka abakulu bano baba bakyabuzaabuzibwa fogwaffe gwakubagamba nti ekisiyaga kibi kigenda kubalwaza tekigenda kubayamba kustandika family na kuzaala baana ne mu bwakatonda mu mwoyo tekikkirizibwa kuba Katonda atonda omukazi n'atonda n'omusajja n'atonda omwana omuto n'atonda n'omuntu omukulu kakati nga bo bakyawalidde tubakwata empota paka balidde ewaka naye wano ku baana abato tuggyeyo enjala kuba bo bali innocent tebanneesalirawo tebalina kubatunuza mu bintu bya kirusifaayi kale t-shirts zino tuzikuba osobola okubeera eno ganze campaign njagala gijoyininga naye emitwalo gyange 5 kanguleyo t-shirt tuzigabe mu butale naye emitwalo gyange 2 kanguleyo t-shirt tuzigabe mu masomero mu universities ez'enjawulo mu babodaboda hashtag no to Sodom among children ye campaign so gomana Katonda agamba nti ali agamba nti nze nina omwana ekimala twegatteko campaign ene ne mekufa togereme tumenya nnyo kuba twagala buli kadde tubenga t-shirt tuzisharinga bwe manchaddeko wa butidono jakoleramu jagenda nayo singa ne jipiri yafunye dda naye okuba tujja na 2 olumu tujja na 5 ate ne tuzigabira mu kkubo ne tutuuka eno nga ziweddewo kitukabibirira so gwaga nti ekimala omwana omutalina kuba mwana muto nawe osobola twegattako noga nti nedda kanguleeko t-shirt 20 t-shirt 5 t-shirt 2 oba naawe weegulireyo ko jambale babikole kati nze bampita bebe yanga jipiri okisegera nene muganda wange Uncle Butida kati zino t-shirt zoyogeddeko baba wange ekintu omulamwa gwe tuliko ndoza abantu bakitegeera akagamba ako omuntu nga yasomako abamanyi kikategeeza okisegeera weewaawo tubayise bambi mukikole mu bulungi si mu bubi owaayi sebo tuzeeyo wano nzirayo okukima akale kumbuuza baganda bange akale kukalwa bangamba akale kuba akatwala dda kati obudde mbumala ne bakyali bange obudde bangamba okuddayo munnaye ng'obudde mbusuula ndina ali mpatu kuba sitole akadde katuuka nga emyoyo girina okuddayo nga gyambuka ndaba nze siinaawo kasuwero gwengo asigalawo nga gutayaaya guba gukyali awo nga guwambibwa omulundi ogwokubiri kalinga bonogamba nti oba akanyebo babasajja babali bantega kanyebo bakinandigambye nti kanyebo naye ate bali bantu bange bali bangamba okuddayo mbeko kyenkima ng'omwoyo guwambe banga bankuba akasuwa akalala bututu nga bampanika mune emitandikira bongo ng'omwoyo guddayo kati eno gye bandeka bagendo laba omubiri guli awo obudde bwayiseko mubiri tegudda mune nga basajja balwana ngejje kinti omubiri gwali wa mukulu era gye nayitanga okuddayo okola ki okuddayo kazinga ddoloko okunoonya akabajjo nayita mu mata kati ng'omwoyo guli strong guli mata kati nwana eryomwoyo gulwana byemiranga banigagamba tuleekanira mwana Butida tuleke tumule gwewe kumezaawo wano kati oyayana ki wabadde osigala gy'osigala ne bagamba nje nsigala mbadde siina mirembe ng'ebibeera byeno ate bye bikyandimu nga nina okufuna embeera zange ezeeri eri nno muna ebintu bitambulira mu mitendera babala bongo naye mba ndi awo waliwo abakulu abayitamu kulambula emyoyo gye basiba bamanyi okuyita mu babeerayo nnyo jjukira kali akazinga nagambye kayawulamu emirundi egi
biri side y'abasiba babonabona ne side y'amasanamu gye bakusaddakira ebintu byabwe bone abanyumirwa kati abanyumirwa ate nno muneeri babeerayo basobola okubeerayo mu mwoyo ne mu physically mu mubiri babeerayo mu mwoyo ne babeera ne mu mubiri era bo basala ne bajja buli wamu bajja n'eno mu makomera ne bajja ne balaba ne bamanyi okuyitamu mune mwoyo gwange guwambibwa guddayo mu kaleku lunaggwa luno lwakaleku ate omwoyo gwange kasita gwaddamu okuwambibwa sima baba bakikola batakati ng'omwoyo tegukyasobola kuddamu kutokota kuyiika wansi kyatwala ennaku ngezi totokota sinze nzekka n'abalala era nga bakomplaininga mwana butidda gwa akomawo biki gye bali nno bangi so omusi babiri jaswa kwanti ze nagambako be nagambako naye nga bangi obuleku buno obusuwa buliyanga bumeka buyitirivu buweranga ebibiri buyitirivu geekali akazinga buyitirivu owulira sawundi y'amazzi bakazinga nga egadde n'emyoyo kwogera emyoyo gikaaba biki sawundi zowulira towa mirembe mwana lirikomera kati mune nga mbeerayo bandi awo wayiseyo ennaku nga 3 ebyoto ebbugumu nga liddamu lisukka bugumu nga lisukka obuntu tulika mbuli sayidi obusuwa obuleku si buleku buntu nga butulika nga bono gamba nti oba embeera engenti oba ki ng'oba obusasisasi muganda yenga okasowa kange kaddamu katulika omulundi gumu maitandikira bongo namyanya kasuwa kange kaddamu ne katulika namyanya nadduka emisinde nga nkutte n'ekibajjo ndi mu mwoyo ng'omwoyo gwe guli strong nyonyonyo gwina amaanyi jjukira eri nali mu mata simanyi senkulu oba biki bye yakola bannaaye olaba engeri oli badman gye yayitamu ku mazzi nange speed billioni ngeno nkomyewo koma amatale gamasuka ne gayikira embeerera biikira mu byotawo nawona bagamba akomyewo bali bote bateteeye era gwe newojja ng'ojja obba muba okomyewo oti abali tebeekanga biri bintu babimanyi gwe mulimu gwabwe kwe kusumbuwa nojja kwegamba ng'ojjidde mu mbeera mbwe etiisatiisa eri embeera yakyeka ngo tekimanya muzira bali tebeekanga babimanyiira asammuka amata biki kagaguddeko mbeera gabasammukire bakobako obukozi baloga tulungi akomyewo kabani ne kaluma kuvaamu genda kunaabirawo ddagala akutte mu ngalo akaleku kali kansusidda n'okutuuka eno kati ekitundutundu kyakaleku musajja nga akola bintu bye kati mukuvaayo waliwo era n'obusuubu bwayatika naye ate ekyewunyisa ate gyemyo tegyasobola kuvaayo gyali minafu nnyo tegyasobola nayatikirako obusuuwa nga 6 nga bonna balina okutoloka naye ngaemyoyo minafu njala egiruma kyeka nabaali balina ebikolobero bingi nnyo bye baali bakola kati munaye enkomawo mikolo gitambula wali embuzi esalibwa pate ng'ekubwa ali munda nga tulya nyama ya mbuzi pate si abantu bangi bantu baali munda baliwo nga 6-7 nyama embuzi mwagijjawa embuzi bazigula embuzi bagigula ne bagireeta ne bagisala ne bagyokya ne tulya ennyama ebanga patent kati gwe omwoyo gununuddwa kizibu nnyo guzaayo tewali wano mikolo gye bakolera ku mbuzi wano nga bagisala tewali nnyo mikolo gy'amaanyi omusaayi baguteekawa nze saaliyo gye bagisalira bakuleetera kiwedde kati kuleeta nnyama kwokya nnyama awo nnyama temuba munnyo ne bagyokya nejja bulungi n'olya ku nnyama ebawo emikolo egikolwakolwawo emirala gye sijja kugamba ebyo ne biggwa kati butidda nenkomawo kati wendi naye ate mpulira nga nina olutalo lwembaddeko olw'okugjayo mikwano gyange egimu nenemereddwa nti jjo bagisalako dda wano kati nze butidda nze bwe baba nga baali bankwatira mu kabanga ako nga baali baagala okukanywesa mu mbeera embi kati ate
jo mikwano gyange babateeka ku balafu ice kati ice kyekikuba eringanga base vuga emyoyo gy'abaana okuwambibwa obulungi nga toyanyina kuyanako omwoyo gwo okugutwala nga wadde tokozesa bintu ebyo waliwo process gye balina okuyitamu ebatwalira ebbanga omwoyo si mwangu gwakutwala naddala nga obadde toli mukozi nnyo wa bikolobero omwoyo gwe guli strong natwala omuntu bambi nga sina mukozi wa bikolobero naye nga ate akozesa ice omwoyo bagutwala dda gwanguyibwa guli eri gukola bintu birala ye ali enanywa ice kati kyenkugambye waliwo egambidde ku muganda wange alimpa omwoyo gwalimpa okugulaba guli strong okuba guyise mu bintu bingi baguyisiza mu bintu bingi bagumenyemenye guvirewo ddala gusangu alimpa kwesaalisa amunuusa n'agweri kabalaafu yayisa amugulawa era mwana bwe njogera mampulira nga kinnuma n'okunnuma kuba kale mbanga ayononera omuntu nate sikumwononera kino kyo ngenda kitwala mu ngeri ya campaign nga twateekawo hashtag not to sodomy among children njagala tusokere ku muganda wange ali si mu bubi omuntu yenayina gwe kisobola okukwatako ng'olinamu ku kasente nga tusobola okusasulira ali rehab kumuvuba buvubi nsoka tumva basoka bamuteekako mu rehab n'egibeera emyezi nga 6 naba nga talina access ku ka ice ako nga talina access ku kikuba kyonna wallahi mugenda kulaba omwoyo gwa muganda wange nga gukomyewo gujja kwangirwa okudda kuba omwoyo gwa limpo tegulina bikolobero bingi gusobola okubeera strong ne ice ono agunafuya tegusobola kuva kazinga ddolo gwo gwasibwa yeetaaga osooka okubeerako mu rehab n'abeerawo nga talina kakuba konna kakozesa mwejje emyezi 8 oba 6 ali nga ali mu rehab omwo nga alya bulungi alira mu budde talina kikuba kyakozesa mugenda kulaba kibayita omuyimbi omutwali wa pastor Bugembe nkugambye guli omwoyo empamba gye baguwambamu guli strong gw'amaanyi nnyo n'empamba gye baguwambamu yalayisi kuba baguwambidde ku kabalaafu koka tuogera kabalafu abantu bagamba kulukulu basi maya biki si kulukulu ba ya guys bijaga njaga mpya ku market chemical cocaine biche ebyo byonna buweke buli awo tulinga ngo bwa sukali webuti abana babusanusa nuva mu akakako ne bakasikana ekakambwe anti nkugambye latandikirawo okulaba emizimu nze nayinako girlfriend nkugambye nga amala omukosa gamba oh my god Ella, look at this beautiful ghost. Wow, she's too beautiful. Oh my god. Tomujukira. Mmanyi olungi so. Oloza nkuliba. Ona mmanyi girlfriend wange muleke. Yali girlfriend wange. Yali. Sazino ndi musajja mufumbo. Isazi ndi musajja mufumbo mama nantume wange yamanyi byagumidde. Sagala gamba ate chichichi. Nenga namulina bifonga sinafuna mama nantume anwa ice nakulabanga nalaba bu beautiful ghost obuzimu obulungi kalabika bulungi kati osobola kubeera ne muganda wange ne munywa embanga yammwe ne mubeerako bamwe yanamwe n'abakuba bulungi ne mugenda mu studio ne muyimba buli kino mukikola bulungi n'akubulako olunaku lumu oba bbiri n'agenda okudda kati okumanya kali akakuba kalaba edduka anti ice osobola omunywa kati leero akumeka leero si lwakutaano no munywa kati nakukuba edakika nga 2 nobanga atereddemu naddamu nakukuba ku lwokutaano olujja naye nga munywa lwakutaano ndumu apanda nakoma ku lwokutaano olujja kati kola olwokutaano oluddako nga tolina kyonywedde ne bukya ku makya tolina kyonywedde n'ogweddalu omusana nga gwaka mungi naye nga gwolyawo oliwo otokankana olinga nga eyaguddemu ekisujja abantu bajja obalabanga embwa gwe kenyini ngane wogena mundabira mugwe kenyini newera ababuto yinza okwefumita ettaka wetya toloza nti yabikozesako jese abalabanga okategedde pili akuweleza ajipili ye system ajimanyo no tubadde naye ono jipili wange tubadde naye nga kateero nenga ate takutainda kikubwa kyakozesa ye gwe gwakwono na balala manya kuba wa vibe nedda ono jipili musajja abamwe kuweleza okwa kuweleza balala ono bamwe yana mulamba ali wano sajja bamwe kakunyonyole wale bambuzi ofukali ati naye bino byotunda byotanywa kama ate we mbasi binywa bitestinga anti ngipiri
Kyogera ketu mukulu. Mugende maaso. Gipiri. Wanyiso. Bebe Akantu kadate ko serving abakulu tokanywa. Akantu ako. Nze nsapinga gwanga. Twetonywa. Ng'omanyirawo oyinza okukola ekintu nga tokikozesa. Yo n'amanyira nti kiwooma oba tekiwooma. Oyinza ofumba emmere n'otalungamu munnyo. Onoomanyira nti omunnyo gutuuse oba nedda. Gogwo gwakusavinga. Kyangezaako kugamba byato. Otegedde oba. Kati ogugwe atestinga na savinga. Nze generali mwana wa maama. Kyobamanya nze akola kwegamba nze akola ki? Baleke. Mbaleke wabu. Tababuusa. Yababuusa kubanga nyinza okutegama. Kati tubadde wano nti tufune omwana oyo bamuteekeyo mu rehab wali mujja kulaba wallahi mujja gamba Butida yatugamba oyo niga ayimba ayimba bobo mukutte bulungi ayimba just feeding nungi mu budde nakuva ku barafu nga tukavuddeko tugenda kubano n'omuyimbi bali abasajja bamukunyakunya bamufunyafunya kunywe ina bengo lugwero bafunyiza bakikola nsonga bo bamanyi ensonga lwaki kana kaina malowoozi kakuba alipai kakugambye wano bali bankubye joka mu bongongo nga bagala nve nange ku bongo ali kalowoozi kange ali manyi gange bano bagala bannemesensi abawagizi bange kale music lugoye luntuuka luno lugoye luntuuka atelelanga tayi ku suuti nga peni ku lupapulo mpulira kati gwe ng'okkiriza okufiirwa talenti ng'eyo kweli kale mwana Katonda ali eyo tugenda kubona episode eno part 5 nga twongera okunyiga aiso na isati abakuba okusala amagezi bamuvaako batya n'okwongera okumunnyonnyola yavaawa bamuwonga batya bamutabula batya era na sadaka gize bamukolerako kubanga omukulu ono mu part tu yatugamba nti aisi si kikubwa kirala nga bikuba birala tali nomo beruminati bebamuleeta muno bamasanamu bebamuleeta muno ne bamuwonga eri emizimu ajjeko omukwomu twegatteko mu paati yaffe ey'okutaano era togisubwa kale kulatuna n'ensi yange ate leero eno bagamba nti omuntu wava kwaiso waliwo n'omukulu n'ekikubo ekirala waliwo n'omuggo ogwo omuggo ogw'omuggo ogumanyi kati ate gwo guli nnyo mu bageto yuti eyo baba gujja abane mu kisenye eyo anti omwana olumala okugunywa atuuka n'apozingira mu kifo kimu tubadde twogera mentandikira bongerolanga Butida ali ayenga kibumbe muggo n'abeerawo ng'ali waati okuva ku muggo kati okumugjawo ng'olina omusabika oluyi bilisizigu olina afubutuka 10 balinde pati mweraba